Poliisi mbitundu bya Erigone kakasizza ng'omuyizi Waminai Thomas ow'ekibiina eky'omukaaga mu ssomero lya Nahupe Manafwa bwe yafudde oluvannyuma lw'okugwa kabenje. This 15-year-old pupil of this school died in the spot. Eddiridde loole ekika kya Tata namba UBG 994J okulemererwa omugoba waayo Maama eyigga eyagipangisizza ku Bukusu Cooperative Enterprises okwefuula enfunda eziwerako lw'abayizi bonna ne bafuna ebisago eby'amaanyi. Omwogezi wa poliisi mu bitundu bya Elgon Rogers Taitka ategeezezza nti abayizi baalumiziddwa ne batwalibwa mu ddwaliro Mbale ng'embeera yaabwe mbi. Abayizi bano okugwa kabenje babadde bava mu mpaka z'okuyimba ku ssomero lya St. Edward. The information we have got that he lost control and the truck went off road. It overturned several times. Taitika ategeezezza nti ekimenya mateeka okutambuliza abayizi ku loole ng'era ekikolwa kino kyawerebwa dda. Poliisi eyisa abaddukanya essomero kubaggyako statement n'okugibuulira engeri abayizi bano gye babatambuliza ku loole. Ne head teacher w'essomero lino ateekeddwa okubeera ng'avaayo ayongere okutuwa statement lwaki basazeewo okulaba ng'abaana bano abawerera ddala omuwendo weeguti tebateekeddwa kubeera nti basaabalizibwa ku ki ku loole. Mu kiseera kino poliisi eri ku muyiggo gwa Maama eyigga kati aliira ku nsiko. Muli n'omugoba wa mmotoka eno alabike ng'afunibwa asimbe ku mbuga z'amateeka. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.